Namonji w'omuntu yeye kuyisaba ekika ngulumira kya Chief Uganda mu District ya Kayunga kuyuza izomba ku omujja Owesa Saliente Njiru South Parliament Fred Basike. Basike yawangula muna NLM Patrick Nsanja Mabirizi mukulonda okwali muno okulwanagana olukungana olwetabiddwamu ne Minisita Aida Nantaba ng'onalesi bannabyabufuzi ebiyengeyenge ng'atandise okutuula ennaku gye yayita mu ngano nyiza Basika akalulu omwalina okumufuyira kamulali bali batuse ne Baseke naye mukama w'amaanyi Basike ne Nantaba bafukamidde wansi ne bibaza abalonzi olw'okubayira obululu ne ssentebe omupya w'e Kayunga twamusirwa omukolo guno agwetabyeko n'asiima abalonzi olw'okubawagira mu kwogera ku Basike ategeeza nti kati ebyobufuzi wedde ng'ekiseera kyakulima omwanyi n'okukolera abantu baabwe bw'ogaana okufuna emmwanyi oba kasooli ani agenda okusiga ng'ali mu bwavu bwekyo tujja kusosowaza ekirime ky'emmwanyi tumunywe tufune ssente abayimbi abawera kwasanyusiza abantu okulinda ne Mayinja Betty Mpologoma n'abalala nombako omukyalo w'ebuyikwe Judith Babirye ate kidi abakozi ba Kabaka oluvannyuma olw'okulayizibwa mu Paalamenti akabaka kabali kukita ne primary school nga babiri agambye nti sira bakulira okusitula ebyobulamu ebyobulimi n'okusa ebirayo byobwegasi wamu n'ebirayo by'abakyala basobole okutuuka nkulaakulana eyeyagaza ngenda kwasaganya nnyo ebibiina eby'abakyala ebibiina by'abavubuka ebibiina ebyobulimi era ngenda fuba okulaba nga tuteeka amaanyi mukatale nga tukwasaganya omulimi n'omuguzi ye munnakatemba katolo bwama akabaga ke akateekedde comprehensive natete wakati mu ssanyo eno bannakatemba bane bamusabye obutabalekerera olw'okuba yagenze mu Paalamenti erirwanira ku bantu baffe basaba ne bannyabo tusanyuka nnyo bwe muba ng'olina nabbe mupya abaala b'omanyi nga mikwano gyo bakuyage ennaku z'omwezi nga 19 omukolo guno gwetabyeko bannabyabufuzi bangi Kibuuka Lumo n'avuga Peace ne Yudaya Namyalo bibakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.